Okay, abale ba DJ Sinyambi TV, tubagala nyo. Once again, letu zetu wana. Walo nisongi tukizotu gendo kukanya ako, ezuri la kodala. Nkweba zaye na subscribing, na walaba, no malayo video zino, chitegezo nyumiro mkutu. Na mwaba kuma una malaba video inkade, mwaba kabi nyo. DJ Sinyambi TV, uwelio kuwa. Information ku information yonna kuba mu nsonda eza buli kala ez'enjawulo kasakiba nga kyetaagisa omanyi ffe tujja kuba tukikuleeteranga leero sirinzeka era again zino omusajja omukukuuka kensa mu information mu music industry ya Uganda eno era ensonga mujja kuzuula engeri gy'azitaanyaamu omusajja tazannya erinnya manyiko lya Alex asobola ogenda maaso n'atwongera amannya amalala gesitamanyi okimanyi ebbanga lyemaze naawe simanyi manya gogona ebyaddala gonna sigamanyi manyiko lya Alex ate banyamba nabo ye ate gwewaŋŋamba Alex n'oyongerako n'ekifo gye wali obeera gye wava ekituufu gye nava era lyena lina sevingako Alex n'ekifo kiri bagala okumanya tuli naani abatulaba n'abatuwuliriza omanyi twali abatulaba waliwo abatuwuliriza nga tebatulaba kituufu nnyo ng'oli agamba nti DJ Sinya BTV etaddeyoki najja n'alaba n'ateekamu headphone n'akola emirimu gye nga wawulira emboozi abatulaba n'abatuwuliriza tuzze nate ku mukutu gwaffe tusaba subscribe ku DJ Sinya BTV awo enono yali sakata vibes wewawe langi manyi nikyuse erinnya Wow. Abanya gange nze sebufu Alex. Oh sebufu Alex. Nzija wuchide chaka kensa mu entertainment. Sebu ndi musajja alina bamenta na yenga industry njagala era njanga kujja kusakata vibes ku DJ Sinya BTV. Mpeyo nange ndowooza yange. Nange mpa ndowooza yange. Awo chakabi. Awo chakabi. Ebigenda maso biraba. Industry ya entertainment okusinze ngeri gye tugirabamu industry tudusa speed emisinde mingi emisinde mingi nti ebijja bibatiisa oba ebijjira kumukumu ebijja bitutiisa nti abasajja betwandibadde tuwangalirako abasinga obalaba bavaawo okugeza mu bbanga lya space ya myaka teginawere esatu tufiiriddwamu abantu b'olabira ddala enjasali gube twandibadde twebuuzaako abandi badde batuwabula kati omujiji oguliwo ekyamazima tetukyali mu byankolerani mu industry kati buli omwana onya kyaliddemu bali mu nkola ya nseke tebakyali ku mazima oliaga tuno bumutunuza mu kamera nga tukoleya akantu wano nagamba owaye sagala gobagana n'abasajja kituufu webuuza industry kiki abasajja bali abalinga bote bagobagana tebati agobagana na muntu na tubafiri yakuwe chokulabirako rest in peace katolu bwama understand yafa juzi waneno ichuli engeri ge yafa mu paka nakati tunafuna report kitofu gundi tamale mirundi yuno na hiyo yatugenze ko kati botunulira omusajja omukuku navumba abasajja akuna vumo abaina info mawulire mu entertainment bwe bagendanga bagenda bwe batyo kati fa bali wo twekwate kwani kitofu nya yesebo ndizwale chinto chino manti waliwo information gwe twetaaga like nga okuza abaana nga industry mukusoka mu mulembe gw'abali basabaduka info yo tali teyali gazetted, teyali collected, teyali published. Omuntu ononya osome ku history wa music wa Uganda nga tolina kyolaba. Ate abasajja kati nga bagaba abasajja nga bali balina kye bamanyi. Bonna baba bagenda batufaako. Singa babaayo omuntu nga like waliwo obusobozi. Nagenda nga akunganya emboozi ezo zonna. Naba nga aziteerayo. Tuba nga tulabirako. DJ Sinya BTV. Nja kutegeeza nti tekikyasoboka. Essaawa zino abasajja abo bayitiranga mu nnyimba. Zolaba eziliwo naye kati olw'omulembe oguliwo omwana ajja kugamba waliwo engombe etambula nti babiwulira kati tebakyabiwulira tebabiwulira ddala ogenda okwekanga nga music kati ali mu industry kati nga takyayitimuka nnyo nti okugeza oyinza ogamba omwana w'emyaka gyaffe emyaka asatu n'omugamba Livingstone Kasozi omumanyi nagamba biki byoyogera tulina ba Vivian Tendo tetumanyi bachoze ni Becky katino ochali yao nina ka clip kenalava omwana mona Uganda naye nga ali Kenya yesem tata we yamubuuza
Aja muzanyi lo luimba Mama Mia. Yes. Na mubuza lo luimba lumanyi. Na mugamba. Omwana na mga siluri yangako. Na buza. Omwana na buza ni ya luimba. Nengu mwana limi ya kanga. Abili mwesa tu. Awe watu. Nenga laga. No muimbi mwenyini. Fugutu ita wano nambali moja. Nambe mu East Africa. Namba mkaga wa Afrika. Yes. Nga chilaga. Omwana yalita mwana wanyita muuri yangako. Ni mbuza Uganda mwimbi chugo manyi. Asika mbaya yogero vani. Anagwa yogera oba Kenzo na iya yogera aba imbi nga ba miaka ange satu paka kati na yogera no zambe enti amba ngamba kale kigamba talking of babi ulira enkudi yagwa enkudi yali ku Ero Beach na ena laba irupazo manyini ya sango buzibu nti yaina audience nene nyonyonyonyo eche unyisa nga bantu bamutegeredde ku luimba lwa nkudi era yajjo performinga nga chimu kaka buli wa malirizo oluyimba olulala aino kukanga mwenkudi aino kukanga mwenkudi nga yeringa bridge okugenda ku luyimba ludda abantu baberenga bagumiinkiriza nga balinda oluyimba lwebamanyi so bambi yafuna buzibu bunene kale kugamba ne kiyongera okulaga nti abantu audience yena kuzinoba mujijije tulimu teba ulize zo nyimba za kubera okunyonyola kutegeza nnyo kulaga nnyo muziki baagala bye baagala kumanya era bidala tobagamba babivira ko njala ebyo nga bikyali awo yesebo nobody yakubiddwa wizo oluyi banna mauli abasinga boogedde nti yamufuntudde oba yamukubye ngomi naye babadde luyi oba guli eri walirabyeko guli enalirabye era nabadde waka Nina ba Nobati nga bamukuba okusinzira Nobati waliwo muko abadajja ku YouTube channel. Ya sija mu relevance. Yajja ku YouTube channel y'omuntu nayogera nagamba yakoze sente. Era nayogera nakakasa sinya bi bwenkwate simu yange eno. Nenyiga bwenti. Nenkulaga negamba anti olaba. Mbanda ze proof nti kuliko sente oba mba mazo kulaga nti no kulaga bulimba obola ze proof nti kuliko sente bwe sitajikola bwendi naye njitunuza bantu mba wabawo proof obata wali nobati yajja ku chano em nagamba ee twavuddeyo bulungi mu kivulu kya wizo era nebaza wizo esente nakoze sente naye in short of that why said nakubiri najja nagamba muye nyini ngayogera mu audio ngagamba nti emotoka yange erina mu mabanja kati ndi kubigere ne wizo nakubo oluyi okuzaye mabega kusagayo mu kubo oluyi nobati yajja mu industry eno ma ayagala linya teyajja mu business ndi aze kukula sende. Ndi aze kukula sende. Kankwe chukula bilako. Recently tu wakava mchivulu cha Aruna Mbiru. Aruna Mbiru. Kuserena. Kuserena. Teri mtu wakuba Serena. Najia nga yatunze meza. Nunga banti. Echivulu sheyo. Ndi wakoze sende. Kulino kuba kugendera mu industry. Omuzanyo gwa industry. Lino kubanga olina. Olina targeti wobalira sente. Yes. Boja nokola Serena. Nogamba nti meza ya milioni 3. Bogamba nti meza ya milioni 3. Oteka mu nogamba nti e milioni 3 odduse katugeze wa ham. Odduse ku Skypings and travel. Oze mu Judy Color. Yes. Noja nogamba nti baguzeke meza. Katugeze meza ya milioni 3. Kitegeeza nti ogenda kwata emilioni eze 3 emezo kitega ke bintu nga bya mitwala 5 kitufu bwita ko bintu bya mitwala 5 agenda decorating na yo muwata na kusikeka kadde ogenda okukakananga osigaza emilioni 2 kitufu bibera on record written yes diru ya sente ezo zivawa naye nobati okusinzira we yaze namude mu audio nga agamba era nze nisimaya mchala wa wizo ya yatunde meza era bebaina sente zange milioni simaya chenda mutano oyogera chenda mutano toyogera what you put on the table ngotunze meza eri aba bazo kulaba show nobati yayingira omuzanyo gwa entertainment ngachimye mulinya yalifuna erinya talifunye
Enya talifunye. Enya talifunye. Lwachi. Waliwo chibaita a successful person. Senior B. Osobolo yingira ekibuga nga olimu motoka. Noteka windscreen za motoka wansi. Nibagamba, senior B kajambu. Na ye nobat. Kati sawa zineno kusinzira bwali. Alimu mabanja ya gamba ya yaleta wizo ya muyamba mwamba taina chayambye muwi taina chayambye wizo wizo ya kola taina chayambye taina chayambye wizo ya kola wizo mkukola bakubye bisawe no mugenzi bayimbye nyimba kugamba liga seweri zawadi bazirina is a man who the musajja go sanga nga alina kubeera celebrated. Yes, yes. Nobody yajjanga ze kutagetinga kulabanga ba wizo. Era wizo ze muwerezo baka buno kumutegeeza nti tafa era teyetta. Ngabo yagambye agenda kwetta asoka abalire ku baana be. Abaana bamwetaaga industry kya mwetaagira ddala. Ono nobody yabadde amuzannya zaala. Nga ayagala kumubba era kituufu. Oluye lwamukubiddwa lwamugwanidde Nobat. Owagira violence ky'ogamba. Siwagira violence naye waliwo omuntu nga yeewusa. Nobat weewusa. Weewusa. Tusobola kujja n'olimba abantu ku social media platform. N'ogamba nti wakoze sente. Kana ate n'ojja ne bagamba nti bakubanja. Nkitegeera. Ono kamera olina naye batuuka n'okugamba nti wanziba. Okay. Kitegeeza mu industry wajja n'ozannya omuzannyo gw'otamanyi. Senior B bw'otunuulira industry entertainment industry ekyuse. Ebintu bikyuse. Bikyukidde nno ddala. Bw'otunuulira oyinza okwekanga katugeze media platform omuntu asobola okujja naye nga alina ssente ze ne bamugamba nti munnaaye twagala kukola radio. Tiye twagala kukola radio naye twetaaga tugule omulongooti. Kituufu. N'obuuza ekibuuzo n'ogamba omulongooti gugula ssente mmeka. Kituufu. Nkulaga Nobat engeri we yajja mu industry gy'atamanyi. Ne bagamba nga buwumbi bubiri. Ne bagamba buwumbi bubiri n'obukwata n'obusasula. Bw'omala obusasula n'ojja n'ogamba nti bannaaye kati bakozi ki betuli batuleeta era tukoze tutya. Okimanyi nti industry eyo esobola okujja n'egenda ku mpewo. Ne muwambuka mu radio stations ne mubbayo abakozi. N'ogamba eno basasula kiralu bagaba bweziti. Ne mujja emisinde. Omanyi nti omukutu gwa radio gusobola okubeerawo okumala ebbanga lya myaka ebiri. Nga omukulu ataddemu ssente ze radio egenda mu maaso naye nga tasasula bakozi. N'otandika okuwulira abakozi ne batandika ne bannaye lwaki tebatusasula. Tobirabawo waneno mu media industry. Mbiraba nnyo. Omukulu n'atandika okugamba mentions obulawo nga tetubulaba. Kituufu. Radio nga tezza ssente. Kituufu. Lwaki ogenda okwekanga ng'ekintu okivuddemu. Nga boss yajja mu kintu nga takibaze nga takimanyi. Kati ye Nobat yajja yapangisaako palaso. Yajja ne ssente ze n'abuukira omulimu. Najja n'apangisa palaso katugeze miliyoni asatu. Yasanga palaso ali ku miliyoni nnya ttaano. Najja n'amupaaza. N'amugulirayo 15 shea sooka. Webale nnyo. Fana ne tutya nnyo. Kati bw'ajja n'amupaaza, olina palaso, mugenda kulumba mugende katugeze kwambi ase Masaka. Bwe mugenda kwambi ase Masaka owendongo. Kituufu. Bala nanyini kifo. Ogenda okwekanga nga concert gy'otaddemu oli mu miliyoni nga nsanvu. Oli ku muyimbi omu. Otaddeko abendongo ekifo okusasudde omusolo nga mujja. Kati bw'ogenda okwekanga nga ssente z'otaddemu ku mutwalo okulanga nga ssente tezivuddeeyo. So nga ate ojja kwesanga bano ba Keti, ojja kusanga ba Abitex, Babajjo, Babalamu. Balamu bayira oyogedde ne Balamu. Balamu yatandikanga yajja mu muzannyo guno gw'ebivvulu. Yasooka na kutonda mazzi
mu show za Abitex. Ebyaddala. Obadde okimanyi? Amadde sikimanyi. Abitex enakivubaawo. Ngatembe ya mazi mu show za Abitex. Ku IPK ya ya ku IPK ya Abitex ngategese ebivvulu. Enakivu. Ngalese ebivvulu ekigunda kya Simba. Oyo yali Abitex. Nga yategeka. Naye baba manyi okubala omuzannyo ne babala n'okubala kati omuyindi tujja mu wa sente bweziti bo balina n'obukodyo obudduka ku show ng'esaze ne batasasula ba basugondo nga show yasaze show nga n'esalo manyi show yonese n'esalira omanyi ote obukuba kuba buyinza otandika nga butonyerera mpola ta ng'obutonde obutono nnyo bwe buti ta ziba ziyingira sawa nga abantu bayingirira nga empewo nyingi gwe nanyini kivulo yinza no obudde obwo yinza okuyoya ekikopo kya chai naye nga okinywa tokinywa nga sho yasaze so nobody muwa amagezi endongo yayi ajja mu ndongo nga tamanyi kikyalina kutikola mu ndongo era musaba addeyo mu mulimu gwe gwalinamu obumalirivu akole okay. Ave mu bintu by'okujajamya sente erinnya lyayagala talifunye mu industry setolo zazikyaliwo tezamugwako tosobola engeri gye tuli nti tetuli mu property show kuwulira emmotoka kati emmotoka wetuukira bwe bumu ku bubonero obulaga nti emoto sente tewali emmotoka yabite yayita generation promoter tetunaba mubatiza empulira weyeyitaanekirooto okubeera ekyo kati watuukira okubaga emmotoka eri ku nnyondo lwa miliyoni nnya nabannamawulire eyo abenalabi ba complaininga nti sho yajje disorganizinga okuviira ddala ku lunaku lw'ekivulu lwennyini nti baatuuka ne kusaayo performinga nga tanamalayo kifo venue atana kisasula gimalayo nga atana bakusasula service providers atana sasula nga abantu bangi batana bakusasula ate mba mpulira mbu complainant wizo yatundanga emmeeza mu nkukutu oba mu nkukutu oba ebbali mbu agenda otuuka ku sho nobat agenda otuuka ku sho nga wizo entebe zonna ziriko abantu bazirizizavuti nga ye yazeetundira kati amwakyuzinga okuba nti eno sente ziri eyo Nobat aleke kulimba Nobat wizo tamusabangako kumujja mutegeka Nobat ye yategeka wizo ng'era aleeta memories of good life eyo sho wizo yaleeta gyetaaga sho eyo wizo nga y'omuntu sho yali agyetaaga nga awulira ajagala naye ng'agiyingiramu okukola sente wabula teyagiyingiramu nti olw'okuba wizi aludde okujja ku stage nti ayagala kulinyako ku stage nedda yagiyingiramu ng'aze kukola sente era Nobat ye yali agiyingiddemu ng'alowooza nti olwa deep soul nti bano bali babiri baali babiri good life eri Mark Rebel bantu babiri omu yafa kati nga yalowooza ajja kugonza nnyo ku ludda lwa saidi ya maama wa wizu era bw'ojja owulira nti waliwo n'olukwa olwapangibwa Nobat atwale maama wa wizu ewa Salim Saleh babeyo miliyoni 3.5 maama wa radio sorry nga babeyo miliyoni 3.5 kyaliwo kyaliwo nga abaza ye Nobat yayingira nga ayagala yayingira sheyo nga ayagala kweddaabulula kuzza bulamu ngulu kumbe ne yeerabira nti ebivvulu zaala yayingira omuzannyo gw'atamanyi Nobat weewaawo okay. Webukeeredde wetulikoodingi leeno interview nga omukulu Edirisa Msuza Kenzo bamugonomoddeko ekifo oba ekitiibwa oba ekifo oba obuvunaanyizibwa obw'okubeera senior presidential advisor senior presidential advisor ku nsonga za creatives be bannabitone bonna abayiiya bonna naye bannabitone tutwale bannabitone so yali mu ofisi ya president okukiikirira
abana betoni soko moyoze yoze ah okusokera dala njoza yoza mwami Edirisa yes Kenzo echa minister sinamtoro sija chogera kanjogere Edirisa Kenzo gwemanyi kuyoza yoza mukama wange CEO Big Talent webale nyo ebalile dala kutuka ku chifu echo webale nyo katono nyo ngatuna gena maso yes sir chichicho manyi kwedi Kenzo oboli yao ekiyinza okubanga kyamusobozesiza okutuuka awo mami DJ Senior B ngenda kutegeeza ekintu kino nti yo entertainment yale we yatuuka buli omwana onyanfunira wa ebyaddala ebyaddala Eddy Kenzo kati we yatuuka devo jaliko ya kulabanga yeddabulula yeddabulula atya Eddy Kenzo kisokera dala tumumanye Eddy Kenzo munga yeyita kana kambata kana kambata kaita kulira Eddy Kenzo mukweta kulya yasokera mu fire base ehe bakola ko noluyimba ne Mickey Wine ya nimba webale yorotolumanye webakola oluyimba olo Eddy Kenzo ne yekwata ku fire base na yero okuba nti kulembera nti olw'okuba nti abantu babeera na embeera y'ensi ebintu bikyuka Eddy Kenzo bwe yafuna ebizibu ng'agenze ebweru w'ensi kubanga yagenze mu Senegogwa anesi gye yagenda mu ebweru kati nare wabawo engombe jja gavumenti where are you Eddy Kenzo nga bamusuulire webale nnyo kati teyayambibwa Eddy Kenzo ye ranking am so get the Eddy Kenzo nkuyoza yoza webali waleta BET eyo yiyo ne Grammy ojirina aya fe Uganda webali yafe Grammy nomination nayo yayamba ko okola ki okumulisa mu muli gwa entertainment industry ya Uganda webali yes naye nga ani yagireta teyajiwangula naye yali nominated yayamba ko okulinyisa profile ye BET yo yagireta era yajitona yonga ekyo bulambuzi eri mu Uganda Museum wali kamoja ukotoka kamoja Eddy Kenzo yatukubako ku nyimba za zenchuka chuka muri volongoto na ya nyimba ze muzimanyi kitofu bwajanga atukuba music yoyo ekyamazima teyayambibwa okugamba yali abagalawa yali agala obuyambi okubira dala mu opposition yayagala nnyo opposition ngeera omumuli agukutte bwati nga yali ayisawo message ye okulaga principal ndi ye agwa naye ali naye naye teyayambibwa kye yali asuubira teyakiraba era yajjayo n'atugamba omuntu ne musindikira message ku WhatsApp n'andika ku blue tick ne kimuluma Prince wa bize tajja kudamu buli omu. Nze nina neka clip ke nalaba by the way. Akanda ganti abanyegida principal robota communicating abalina mokoma za nyowa. Nga mchala we mwenyini. Nalaba ka clip nga mchala we mwenyini a complaining agamba. Lwacho we mbanja galo kugena na wansindikida driver nkubire. Oba akalaba kaka kwako. Nakalaba. Nga principal amugamba ne kikoze ne ibanga lyo nabadda kubira. Siga mambo mbaye abati sibu nyomi si kwefula bize naye at least aba pasinze contribution ye yakomeka. Ebyo byonna ye yali tabimanyi yali afa yali ayagala keya kuva mu fire base. Era ekyo kyamuleetera bwe yalinya mu state house nga President Museveni amuyisa musinkane ng'agenda okwanjulayo ekirabo kye yawangulira eggwanga Eddy Kenzo ebirubirwa bye byakyuka okakasa byakyuka era Eddy Kenzo ntegeeza bannayuganda wano ku DJ Senior B Eddy Kenzo abamusuubira nti nno yali oba teyalya Eddy Kenzo yaliira ddala era musajja wa government yene kafonti yali ya Eddy Kenzo wali twalinga ne dijja kuba mutuze ku Dembe FM yes sir nga tuka kasanti baamule baletera ko hane Jacob yatulimba bo balete kisawo ne bakimukuba masawo ekisawo kino kya kilo 10 yes sir kya sente bo bakireta ku Big Talent ne bakimukuba masawo bamugamba sebo twagale chindwachi opostinga yo posta ya
President Museveni ku Facebook yo nti abantu bamulonde ekintu echi ekisawo kiki Bukenzo na chigana na agama sija kuva mu bantu ajja kuboba yali ajja kubo Jacobo meya we bunamwaya sebo nkula musiza nyo webale nyo wayira we dikenzo omubiri na yate naenda kuzinoka kabana ngo tana round up amazi tewagale kama kama wange kuteka teka ate wagayiwa mu wagayiwa mu omunyo nayo no gutula amazi na yebo gatestinga ko owulira mu siche chiri kale kwegamba mufunzo oba tugambe nti olimo mulimo engeri ya watermelon ndi waguru kubweru kiragala monga red wayira onye dikenzo omubiri so gambi bo yagenda set out I was a young man. Gena mu studio kuburujima bamu bine ebyenkudi kati ebaku byenkudi nze kati nkuwa kyange enondowoza yange yenayagala okumanya government ya Uganda kwata ku nobs zayo nokutusa obulamu gwegenda kubaluyimba nga luwala na government yene eriwo ngaluwalana tokubalujiwana gwe kuburuyimba olujiwalana bagenda kuita bakubuze eno information wabadde otegeeza ki kati olaba otene tutambulira wano ye industry ebintu byakyuka mu industry buli omwana onyamugaati okugeza nkyogera kina kw'obujulizi gwe muyimbi kigwoma nyinga wanchuka kyuka nga wagira government ene eriwo nga bw'otuna mu background ze nga takubanga ku luyimba luwana government luwana luwalana government yene Ekeza bonna bagenzeyo nga bayimbi. Waliwo project gye nawulirako eya King Saha yali akafulumya 100 sweet songs. Ezenkyukakyuka. Waite naku ntono nyongo olaba ng'ate olaba gundi ba producer omwali ne ya Daddy Andre nabo ba meeting ako ku Tavani Woods olukiiko naluwulirako nga nabo bazze bagamba balina project yabwe gye batambuza eya 100 hit songs ebyaddala King Saha teyaluliimu lwaki ng'oyagala ofuna omugaati edikenzo omusajja mugezi yabala omuzannyo yakuba system volongoto n'akuba biwoobe eno nga alagira ddala agwa n'eri ku opposition naye kasita omala ne bakuyita bakuteeka ekisawo kya ssente awo ne bagamba olaba otya eno gy'olaba eno transport refund nga bamulaga bw'otandika akasente gye kali nebaale bagamba kati tandika otukubira eri gy'obadde owaana So Edikenzo amina bamulaba okulaba nga yafunye ekifo nga tuvudde mu bino ebya president wa federation ebifo bikyajjira ddala naye ate njagala okimanye nti ffe bafaani ba Edikenzo tugenda lwawulaba Edikenzo ku stage ate lwaki tagenda kuddamu tuwa budde buyimba ati kati olw'ebitiibwa byafunye agenda kukola music we abeerenga mu studio amutereke naye ng'okujja ku stage era mugala alaba nga Edikenzo nga bagamba waliwo omuyimbi yayategese ng'omuyimbi awagira gavumenti ene eriwo Edikenzo ajja kujja ng'agula emmeeza batuule bajje bawagire support gye bagenda okuwa nga pulezidenti wa federation naye okujja okuyimba Edikenzo atakyalina budde buti era tugenda mubisinga nnyo ffe ku stage ate naye ate mbadde manyi obuvunaanyizibwa abadde nabo n'obusingakaawo kubanga waliwo omwaka awo yaliko ambasada culture ambasada wa Afrika nga atambuza njiri ya kutumbula buwangwa mu Afrika nabeeraka ambasada wa wildlife mu Uganda nga ayambako kutumbula buyabulambuzi anono tourism
tourism mu Uganda namba ko kutumbula bya bulambuzi mu Uganda abaddeko ambassador wa Airtel abaddeko ambassador we bitongole bingi nyo alina Eddie Kenzo Foundation alina Big Talent Entertainment atambuda mawanga yes sir naye ndo ngasigadaji kuba tugamba kyendo kye kinamujja ku stage Edikezo kino kigenda mujja Edik kadinze kubuya wano senior B tugenda mu bululu omwako ogujja Edikeza agenda kujja ku stage nga akampeyiningira mukyala we okyo kubera MP mukyala we pozili minister batoli MP ai minister toba MP hey. Minister yasoka kuba member of parliament tabanga ko member of parliament agenda kujja buzi Ero mwongoja ya wame na ye kati chentegeza booking ndi Edikezo tumuyise ekasanje kwa pera yifu ajayi mbe Edikezo tata chavisobola era udida bulizo ja era wa Edikezo chinabachi mutise kati na ye bagenda kwete kamule veri jola banti omukuru tachayi mba principal laba imba waba mugana endongo naye atakatwanu wabera ku side anti kitegeze kiganisa principal kitegeleke actually teba mugana nga naye obukwakulizo be basawo bwe bulemesa obadde kimanyi teba mugana nga sembadde imanyi teba mugana teba mugana nga naye obukwakulizo be basawo bwe bulemesa ba promoter okumutegeka obaye mwenyine okwetegeka osegere wanga bakusaba ibintu bingi nyongo mutegese first of all bulisifatiba kuchoronda bagambe chote chiri sechua kusechulite n'abantu betusubira okujjamu osegera nenge bibe naba bikola nga bali na mufia singa kunganya abantu awo ntino bazze kuchivuluga menga munkuka abantu abeero munaga manja bazze kuchivuluta bubwe yes sir nabaga abanne kakati luno luimba lwendi kulwe lusembayo fena tutandiko tambula tugenda na kasero Chiba kitabuse. Ne atemba nsubira anti kati engeri Kenzo jali kusaidia eno ngabo ogambye. Yes. Nti ali kusaidia president w'eggwanga lwa lero. Yes. Ate yendo zabali kawewevu. Obulungi nnyo. Kola ngate lya mukuba ku mukono. Okujja bongo ogamba nti anaga ya laboga yaze kubanda. Tagenda kubanda ongo Eddie Kenzo. Agenda kujja ku stage. Era Eddie Kenzo. Buli lwa Monday babera jam session. Mutundu. Mutundu. Era omulaba ajja buli lwa kubiri. Lwa kubiri. Ajja natulamu. Daberawo olw'okuba nti mukulembeze ne Eddie Kenzo. Ate n'ekirala waliwo omugaati jam session nga bakubulira accountability yaayo. Business. Omugati wa gwanagu Sam. Jeno salimu sali. Hey. Ya teka musele. Na ulira na kwambu echifo wacha mchala wa sali. Na ulira mwishu. Bamba mazina hawe mungalo. Ahuzemba na hawa mungalo. Ezeo. Then, nandoza ila kuchilo chechimu. Actually, before ngobude tabuna ziva. Na hii mkaka sababa de kutripu yemu. Alien skin yala biseko mchifana njine bebe kuru na kamilion ngabali wakati ngabe kuru alisaidi na kamilion alisaidi or the future ya alien skin mwababa imbi yaba nene lichi alien skin alien skin yali tanaba kwezo nebo ulira sawa zineno Abitex amukuba tiyo mwano yo nzena muyamba na ye nsaba ayavuwale Alien skin taya kudamu kwa vuala. Alien skin yezula. Alien skin before. Ngatani nakuba Freedom City. Freedom City alien skin yagenda wonga milioni 15. Okumupangisa. Ebebiseira. Uyagende da u. Yali kupik. Tebamu wa satu. Bamu wa milioni 15. Okay. Gena maso. Bwebamu wa milioni 15 alien skin na jako Freedom City. Bajako Freedom City. Amalo okuzula amanyige. Alien skin buliwe yali na booking. Katugeze milioni weziba azali satu. Abayimbi bennaku zino. Omukubira katugeze. Okubira alien skin. Omugambo waye.
tuinaye chivuru mukama wange ndi chivuru chiri wachiri kasanje nti wa wano mpozi wambuki nga siye walanze nti nalanze na ye bade nsaba ojo tuyisize muka drive ubere okuluna ku lwennyini abantu bakulabe sobola okujjayo sente zange agamba ye maika te buzibu enfufu yeyo ha nawe walabye nakubye Freedom City kati njagala milioni kola milioni kumi mu buddo obwo nagabye nagaba ne drive nayo ebere yayo mili kakadde kamu aliye nisikini ekisookera ddala industry ya Uganda ewali abantu bwe batunuulira okay. Aliye nisikini bwe yakuba Freedom State yasigala kyekimu abantu bajja to the capacity nti abantu batuula babatuuza n'ebweru ne bateyawo screens balabe show kitegeera kuba mafia ba government yenu mu industry bwe balaga ekintu bwe kityo automatically amanyi go tegasigala kyekimu okay. Alien Skin yayitibwa bamuyita ani yamuyita Alien Skin yayitibwa bebe kulu yamuyita yamukubira ku simu yamukubira bayogera ko ki era be bayogera ngira birina byamukyusa obwongo era Alien Skin wamulabirawo yajjanga ku video bye bayogera ne bebe kulu sawa zino sibimanyi naye okusinziira okulaba enkolagana ya Fangon ne Gagame yali ndala nnyo Alien Skin n'akyukirawo n'atandika nga ne bogamba nti gig oba submission gundi Bobi Wine gye yamuwa mbu tugende tuwagire omusajja yajja bulungi mu kamera naga Bobi Wine talina kye yamukolera ye yakuba muziki gwe teyamusabaako kati bw'otunulira omuntu ng'akasuka ebintu vice versa era nebaza Bobi Wine principal webale omusajja tewamuddamu tewamuwa budde wamuleka n'agenda nekyayagala naye oba n'abawagizi bano baba banja nnyo tolaba nti baali bamutaddeko pressure nyingi nga bamubanja ekintu kye batamutomako abawagizi gemaanyi g'abantu okay. Abawagizi bemaanyi ababawagizi beba making Alien Skin okubakyali okay. Alien Skin bwava ku Freedom City obadde okimanyi nti yakolako miliyoni ekikumi kituufu era ssente zekimanyi bwaba teyazikozesa bubi era ssente zakyazenyumirizaamu nga Alien Skin asobola okujja newambuking ewantu miliyoni abiri mu ttaano n'agenda ekyengera miliyoni abiri mu ttaano najja enakifuma miliyoni abiri mu ttaano najja ewantu kwegamba ogerokakana ennaku nnya akoze eshozi nnya nga olwamu abiri mu ttaano abiri mu ttaano ekikumi oba tokimaze oba okimaze neweba wiiki ekikumi ekikuluŋŋanyiza mu wiiki industry ya Uganda eno so kati Alien Skin okumusanga ku omusanga mu State House nze nagamba mu industry nyinake nayogedde nti yenna ayagala okufunamu bwe kuba nnyimba ziwana opposition bwe wana opposition ebisigadde obireke bagenda kukubira essimu bakunoonye bakuleete bakutuuza ewantu bwe bati bagambe nti munnaaye tukola bw'otya singa kamera bakunuuza mu kamera oyogerwa ki era ogenda okukakana ogera okulaba omuntu eyali owammwe nga bw'oba oyagala okukakasa ekintu ekyo kati gwe noonya DJ Jacob omutuuze yagenda okukubuulira kati ye alozezza ku bukambwe bwa opposition yabulozezzaako era kati yabumanyi era y'omulaba ajja kugamba ali wa Agip obadde ogimanyi ene government in power ekyo yakyogera kuvadda kwe kugira ku independent ng'amaze okukirozaako naye yajjawo n'ayogera ebiseera ebyo myezi ng'esatu amabaga yajja n'ayogera nti yagenda yazeeyo ku Nuupu officially ne bamuwa kaadi era omulundi oguddako bw'aba akomawo nga representative wa Nuupu ekyo yakyogera kusanyusa baaliwo mu buddo yakyogera kusanyusa DJ Jacob omutuuze nze nimusajja mukkiriza nimusajja mulokole sitaani talokokanga tebakulimba ekyo wakyogera
kusanyu sabantu be wali linda wali nabao kale sawa zino toina toina mejo ngenda kunka kasamu katugeze government yechuse industry yechuse obuyinza tubukutte tubalangiride nti muhozi yaliwo kadingonga manti gaga mail boss agenda kuchuka de mu opposition olokuba nti wabadde jo mugati wa gukendedde abasajja bano Chameleon ne Bebe Cool baluawo nyonyonyo kwendo singa omuyimbi omoto oba omuyimbi azena abasangawo yes, bombi ne bamugata munga balaga bamuliko yes, baba lachi kwa alien skin abasajja abo kubala kwa alien skin ekyamazima tebalina kye bamwetaaza kyeba kwa alien skin esawa zinate ya yetaaga bali yee alien skin bano Chameleon Bebe Cool tebalina kye beetaaza alien mu muziki mu industry ya muziki mubera mu omukisa nga gukugwiride omukisa gwali gwagwira alien skin omukisa gwagwira bugwiza alien skin alien skin bino byonna bino alien skin naye bw'omutunuza mu kamera ajja kugamba nti bino be yali abala mu muziki si be yali asuubira okukakasa amazima alien skin yavayo n'ategeeza nti nno aine komo wagenda okoma okuyimba yakoma ate yakoma omukisa gwa mugwira talina kiyeta Bobe Chameleon Bebe Cool alien skin yabeetaaga lwaki bamulungamye naye afuminga ligase era alien skin nkiwa olwokuba nti waliwo kati jetuwulira mbu eggaali era omulaba ebikunga ebijja bimuvaako bidduka yale champion gudo bamuzize eno bwate kati ki era naye yakubuuza gudo yasangawo pangoni oba fangoni ye yasangawo gudo lwaki alien skin esawa zino ajja bano bali mu bano bamwekwatako lwa friendship olwokuba nti balya kimu naye tebajja mweyisizaako bubi era kyemmanyi ayinza oba tannafuna budde kuba kutuuza katugeze kubatuuzaawo ababuuza industry mugira bamutya emyaka kumi mu maaso tebalina kye bamwetaaza okay ebintu bingi nnyo bibadde bitambula era mu bufu bwe bumu obwo nako nga ntono nnyo emabega twalengerako ku kakiripu nga mukyala wa Edrisa Msuza Kenzo gwe tumanya olwaleero yagenda n'akyala ewaabwe Fiona na Nyamutoro minister nga alien skin akyadde ewa Kenzo nga Nyamutoro abasavinga kajuice naye reaction zinyingi zajira ku kakiripu ako wabula wenjagala tutunulire yengeri y'omukwano omukyala yandi kutatya omwami okuwangaza relationship era tutandike na kakiripu ako bagamba mbo omukyala a disrespectinga Kenzo kubanga yabasavinga juice nga ayimiridde ngenda kutegeeza eggwanga bwe nti omukwano ogulimu sente gunyoma omukwano ogulimu sente gunyoma kati banaaboogera nti yamuyisaamu amaaso beenoonyeza byabwe banoonya mawulire kisookera ddala Eddie Kenzo weebale nnyo musajja wange Kenzo walaga ekitiibwa n'okyala era eri bakumanyi kisinziira juice ogenda mugabirawa otyo juice wabanga era clip ogiraba bulungi baali ku meeza kati nze nfuka omukyala wange mukkiriza atofukamira emeeza eri waggulu afukamira olwokuba agenda kungabula juice ebintu by'omukisenge tebitotola nina kyeŋŋambye nti omukwano ogulimu sente gunyuma Eddie Kenzo alina sente Nyamutoro alina sente bwe mbanga bidde omukyala wange wabanga bidde juice katugeze tuli mu bbaala nga ne ntumya bbiya era ne mu bbaala Eddie Nyamutoro agenda aleete bbiya tuli mu gavana omuziki gukwajja amuleeta era afukamire otyo bali mu garden oba mu compound y'ewaka kitegeerekeka oli aleese juice oba yamukubye oba mukozi yamukubye
you serving a bao juice, you serving a bao chokunya chonechi bachiri wo. Mbele yona jubo ya gade singamba angamuli waliwo na abagenyi mutudde mu compound emeze eri waguru banaye mwali mwagala amalya amunywese no munywesa abange omukwano oguli musendegwe sendegwe byekola omuntu nga ina basendegwe nyabuginya atimakana gabanga makate gacha ina noneri ya respectinga mukola bya sendeze bilagira aneda amakaga bera mu ne respect buli muntu ya manyegeri jafuga mu amakaga. Okay. Edikenzo ya Edikenzo katinze wange ewange ka. Temuli mu vocabulary ya over. Ovawa, ogendawa, olagawa. Okoma osawa meka over. Ewange mu maka vocabulary ya over. Terim. So Edike teriba fuga bi. Mwana watu nkubulire. Kasta mubanga musimaganye ne munno. Kati wizo kwekanga nyamutolo bingi byakolera Kenzo off camera. Okay. Mchisenge. Okay. Eh, namuga makati, you know what? Yani woman on top. Yeah? Eh. Ngana masuga namunyiga massage mbintu bwe bityo byotegedde. Oh. So kati wano ku camera namusavinga juice. Techi wa makulu ku meza nga mutude na mu compound. Omuchalo ono yabadde ayinza okubanga alabira relationship ya Kenzo ne Nyamutoro. Afuna kyakuyiga ki ewuwe abeeko kyatereza. Omuchala, omuchala just alina balina kukola nnyo. Balina kukola nnyo. Okay. Ate ne mu maka buli omu alina engeri gy'afuga mu gavumenti ye. Omanyi gavumenti ge maka. Engeri gy'ofugamu amaka ago nawe ye okwatira. So kati omukyalo omulala yandibadde ekyokuyiga kyasobola oyigira ku Nyamutoro ne Kenzo. Olina kumanya kiki ky'oteekeddwa okukola era mu budde ki. So kati waba nga waliwo abagenyi. Ate nga abagenyi b'olaba kuli abazze kuliko n'abalasta yaman omuntu wa nkwacho omumanyi abera ayire wewawo atutu ovunanyizibwa za kukyaliddeko era ajja kugamba lwaki weerabisa. So kati okwewala ebyo byonna kola kyozategeddwa okukola singa baabadde mu ddiiro kitegeerekeka kuba meeza z'omu ddiiro za njawulo nnyo n'ez'ebweru. Mu ddiiro osobola okujja wabeerawo table mat nufukamira wa kukapeti. Na hii wanenu, atechiwa nyoma kudu. Okay. Yeah. Abantu wabali yu waweyo kubaka abafumbo. Beku medebatia awamu. Abafumbo. Abafumbo ngeda bate geze chintu chimu. Omuntu yena bobanga wa chala, obanga tona chala ngoli munte kateka ya kuchala. Tukusaba, nkusaba, kole chintu chino wa manga. Soko tegere mwenno oyogo sini gori na ye waka. Mwema mufunye mu obutakanya. Na dala obutakanya bujira dala. Okusinga okubira alase bweru to uliriza ngambo. Okay. Tula ne mwenno nga muli babiri. Muteseganye ensonga ya mu butabanguko we buva. Yes. Muwetereze era mwemanye. Okay. Sinya bize ngenda kugamba ekintu ze relationship y'okwagala. Nze ntobye n'okwagala. Okay. Sinya bintu bye n'okwagala. Era ze natuukako ku level ne bagamba n'obagwe toli wasa. Natuukako ku nga tata wange yennyini angamba. Mwana wange okuliridde. Emyaka gy'olina oweza emyaka 18 toli wasa. Sinya bi. Kyali kibaddewo. Ekyali kibaddewo kiri nti sinya binze ebiseera biri nga nali sinamanya mutuufu. Nga ndagala mu mabaala ate nno ekyewuza nga nzija mu mabaala nze najjanga mu mabaala nze era kati okutegeera obulungi n'okusiimagana ne munnange ate Katonda mwebaza saamujja mu bbaala namusanga ayingirira bw'ati ebbaala ne mutuuza n'omugula ne njogera naye ne mugamba munaye nkubuulire tukole bwe tuti n'agamba nti ukikakasa ne mugamba ye nagamba naye kati nze n'abeezaawo nti obulamu biki ate bwe tuna background yange biki ko nze nedda
tuchikole bwe tuti. So nze obaka bwempa abafumbo obaba subira ogwambo fumbo. Simagana n'omuntu gwo simaganye naye ate n'omusayi kintu kikulu. Kicho yita musayi. Omusayi kintu kikulu okwekebeza. Okwekebeza. Nama fumbo bwekebeza. Sinya binze namukwano gwange kamugambe. Bagenda ko mu room nebegalirayo. Kati webegalirayo kati bali bayina bukiti bwabwe obw'okwekebeza. Kati akamu ne akamu bakali kafu ne bakonona ne basigaza kamu. Kati olina agamba munne n'agamba omusajja ne yekebera. N'okwekebera bakuba na kinusu. Omukyala yamugamba nti ninamu tusigaza kakiti kamu ate ekintu njagala kigwera awo. Tekyali kunze mufune bulungi. Kati bwamugamba nti tebakuba ekinusu ono n'alonda ente oli n'alonda ekyennyanja. Sorry n'alonda coat of arms. Kati ente ye yajja waggulu ente yali ya musajja. Kati ente ye yajja waggulu ente bw'ejja waggulu omusajja bamukebera nga mulamu. Nebagenderawo mu kikola. Kati bwe bagenda mu kikola omukyala amaze okwonvisinga kati omusajja amugamba naye bwe tumaliriza naffe tujja njagenda naawe bakole ki bakebere. Bajja we bapakinga mu trading center kumpi n'eddwaliro. Omusajja aba apakinga bw'atyo olwagi pakinga omukyala yava mu motoka n'adduka emisinde. Ng'ate omukebera. Yadduka emisinde n'agenda okugulawo bw'ati nga anoonya omuntu amulaba abulirayo. Akabonero kaali ki? Kati awo naawe setwamanya. Omukyala yali mulwadde. Oba yatya kwekebeza oba yali mulwadde. Erongo waitawo erongo musajja nze yamugamba mugamba waliwo empeke z'olina omumira kati okwewala tuddamu kwekebeza bireke naye sooka omire buli lunaku atabule. Era n'akikola naye okwewala ebyo byonna eri abafumbo munno kasitoola banga atandise okutabukatabuka ewaka akyankalanye ate by the way n'omukyala eyakyuse oba omusajja eyakyuse ewaka mu bufumbo era obubonero obulaba. Obubonero bubaawo okuyombayomba okwekaanya buli kimu oyinza okwesanga omusajja agamba ne sabuuni yaweddewo simanya mumunywa bunywi awo aba yekaanya nga omanya waliwo kati ebeera red flag wabeerawo tuga eziba zitwala ssente bwewalala naye mulimu era abantu abajaajaamya ebintu siniyabe abantu tebajaajaamya abantu kuba kwesigaŋŋana. Omuntu era omuntu ajaajaamya n'avaayo n'amulisa n'alaga weyo n'aba yakoowa era omanyirawo nti ewaka tewakyali mirembe. Eyo omusajja omukazi tuyinza manyira ku kinti abalize omukazi omukazi wetegeera nti oyo abalize omukazi abane bugigi bo mitingi bo bafide bo pate ng'akyala omukazi eyabalize simu n'ewaka giteeka mu silent. Wabeere waka eba mu silent. Era nze nkubiriza abasajja mwenna abali eyo mwemba mwagadde abakyala bammwe mukole eyo ekintu ekimu omukazi w'ewaka gw'otadde ewaka ng'ali official mugulire essimu. Gulire omukyala essimu n'emmotoka ebeere mmotoka tokkiriza makanika kujja kanika mmotoka. Ng'omukazi yeerondedde makanika bw'otuuka ku ssimu omugamba mpa ku ssimu yange gye nagula. Teri bafuga bbi okebere olabe yanyumya n'abaani. Okwewala ebyo kuba kati waliwo banga gwe wagula essimu nga gwe wagula essimu nga gwe omusajja ng'omulwadde omukyala nga yagula essimu tolina buyinza kumusaba ssimu ye ebayiye. Naye nga gwe wagigula ogamba ku ssimu yange gye nagula. Kati naye alina olukusa olukebera mu iyo. Eyange era nkugambyawo eyange Katungu. Eyange Katungu. Bwebale nnyo. Ekyo kyebayitadde omusajja mulekana sajjalaata abakazi mbafuze bubi. Omuntu yenna nga wamusiima n'omuteeka ewaka gw'obeera head. Tokebere washing machine nga yafudde tomukkiriza. Tokkiriza nga mukazi kuleeta makanika okutoola ku ssente z'akanika washing machine lwaki? Lwaki? Tokikkirizanga. Kati omukyala ye anaagendako ddi nakolako ku shopping ng'ali yekka eyo tasobola sangayo banne be yasoma nabo. Ebintu bya shopping ebyo nno byobiraba sinya bbi.
tebitanu demaka omusajja gwo inokola shopping omanyito nizo okulye nkoke wakanga omuchala akulage yajirese kumbe neibawo yajiguze ebyadda ebyaddala gulaba mukazi gamba ndi banaye tubade tulide nyoka wo wanenu nebijanjalo naye kati yoka tulie kunyama gwa planning ze gula nyama yangu yante omuchala yagamba ndi enye nkoko yebiri kitundu data chimbo walironze leronze zengendo topping azenguleva tokirizanga era nkutira abasajja tukole nnyo nata abasajja ate bamala ne babuuza abakazi mbu what do you put on the table nga ya nga anti abasajja bakola we bati omusajja atuuka natandika nga buli kimu akikola bulungi nga nyina maka nga talina buzibu then obuvunaanyizibwa bugenda nga buli nnya natandika okulaba mbi wange ensawo jjajjamu etandise okufunda abanga tekyasobola kufujirira bulungi buvunaanyizibwa buli waka kati natandika okwagala n'omukyala naye naddala bana bakyala bakola mukyala naye ku sente zaakola abeko kyagula ewaka ate gwobagana kaloka abagezi bokka mm. Omusajja bw'olaba ngange ensawo yo ng'etandise ofunda mm. Tula ne mukyalawo mm. Teekawo emitendera gy'ewaka gy'olaba mm. Nti gisobola oleeta akasente okay. Bwe mubeera nga muli mu muzigo mm. Kijja kunyigamu kijja kunyigamu mm. Naye bw'obeera nga ewaka mu kyalo mulina yo background obanga mulina ettaka lya mwe mwagula ebbali mm. Liteekeko investment genda ulunde enkoko ziteekemu omukyala lunda embuzi lunda ku nte mm. Kolejo nekisoboka batandikawo ka project k'okulima mm. Okakwasa omukazi awo omukazi akazaali omanye oyo omutima gwo gubeere mugumu omanye nti waliwo investment emuleeta ssente era ojja wulira omukazi ng'emboozi zanyumya awo obwongo obukyusiza aba atandise afunye ebintu ebinamufuula nga bize ewakajja nyumya nno munnange enkoko nno leero we zisulawo emmere y'enkya teriiwo otandika okukolaki okumanya nti omukyala gwe nnina eka ategeera naye onooleka omukyala fa abeere ku TV alabe obuzannyo adde ku simu ya WhatsApp agende ku mulimu eyo gye bagenda omukukwanira abayayi b'omuwino gye bagenda omubba abayayi b'omuwino ayinza akuleetera dress nga dress baagimuwadde mu ndiboota nga ennyongeza n'agikutonera n'agitonera omukyala weebale nnyo ekigimuwa weebale nnyo ayambale anyume ogenda laba olaba mukyala waka kukyuka tagwesa bupate dresi gyayambala kumbe eno mu simu gy'otaagula mm. Oli amugamba nagulira ekitengi nno munnange naye sirabanga kuba okyambala yeni nagenda kakubalumu so byebyo kale emboozi yo nnyingi abatulaba ono Alex tukyali naye era essaawa yona tujja kubanga tukomangawo tubenga ekyensonga tuzibatuusaako zino story zitujja zireetanga ku lwakona wekiba kikisobosa olwokuna tekinikale olusobola olulemwa oba nga masanyalaze nga gatubuze kitegeeza ku lwokutaano tesobola kubanga tenabatuukako so tuyanza nyo Alex abantu bano soko basiibule ate abalabi ba Digesinya BTV tubebaza mwebale tuviewinga ate musigaleewo buli lwakuna tugenda kuleetanga ebibaddengawo mu entertainment industry yes. Tugenda bireeta n'akabaka akagwawo kituufu lazima tujja kufubanga tusinkane tubaleeterenga info yes. Tugenda baleeteranga info nga ffe tetusudiya era yenna yenna omulabi ali eyo tukusaba funa essimu ya mukwano gwo yenna ali eyo tuyambe subscribinga gwe noonya Digesinya BTV tuyambe buyambi ba viewers ogerola ba viewers nga bangi naye nga ba subscribers batono yes. Tusaba bwenyiga bunyize awali akade yes. Subscribe info ina tugenda mubaleeteranga eno Digesinya BTV tumubeereko era gamba ne munno agambe munne a subscribing exactly. Information here now entertainment tugera bato muba wanga exactly pozi ne kirala ngolie mbo yagala na story jo yagala eitewo go no bachi yagala okunyumiza abalabi
njagala nnyo nzo okusinga aba abantu abagenze ko kucheyongo linye ko kunnyonyi muri nimboze nnyonji nnyo njagala okumanya experience yamwe mu lugendo olwo ngoli yongo andi agadde okujja okunyumya osolo kunnonyako ku 0704128800 then nawe ngoli ya desi ya nnyonyi byokka ngoba oli awo story sobolo okuba muri mu story katinga zinonga waffe waliyo musajja yes sir mu makage bagi bayita amawano nti yazala abaana bangi nnyo yes sir ye mwenyini mukyalo omu then ate abaana abo ab'obuwala ate n'atandika okubeegattako ng'abafunyisa embuto ate nabo ne bazaala abandi badde ng'abazzukulu ng'ate baana be agamawano ate kibaddewo nnyo nnyo ne batabanyi be abakulu abamu nabo ne batandika okubaka ku bannyinaabwe ate mawano gennyini kati emboozi bwe zityo eyo nga ggoole n'emboozi bwetyo ng'ogimanyi bwojja n'otunyumizaako wano tumanya ebintu nga ebitambula n'oweba story zino zibayita developing story nti ngawo n'agamba kati nayagala nnyo okukola story ya naye lwakuba sina ngeri bano abantu kati ngawo n'agamba nti companies ne zikola promotion ne bagamba nti oli bamukubidde essimu nawangula emmotoka njagala nnyo okulondola abantu abo oluvannyuma kyekyaddako emmotoka ogirina kituufu baagikuwa oba byakoma mu bifaananyi wagitunda baakuwamu ssente biri bitya obebera na kkoodi omuntu si bagerala ne tugambako omuntu olaba omuntu ng'apipira n'ayitawo ogenda bamala kumubba ate n'alyoka ajja gye muli kyekimu ne zino sitole ez'abantu abategeka zino ne mu midiya ne mu midiya mwemwe ekiri gyebiri olwabirawo omuntu nga ali ku pano ali ku YouTube channel ye ogenda okwekanga nga YouTube bagibbi ataddemu pininogaggweddemu password nga bagibbi naye ng'ate bana abantu b'otoola nabo so ku nsonga gy'oyogedde eyo waliwo n'obubbi obw'amaanyi buli nnyo obweru wa ggwanga eyo DJ Senior Binze nava ku Facebook lwaki nava ku Facebook nava ku Facebook olw'ensonga oba wakagiggulawo ogenda okulaba omuntu n'akusindikira message nga mpanvu naye wakusindika message n'agamba hallo I'm Patricia how are you ogenda obisoma nga eno gye bigwera agamba ayina maama we ali katugeze kaliisizo n'agamba maama ali kaliisizo naye mbadde nsaba okube kwena ennamba y'essimu obubbi buli awo balina koodi so omuntu yenna alina emboozi ezo bwezitunga kyali kikutuuseeko oba omanyi bwe kyatuukako noonyeeko ku 0704128800 nayagala nnyo ne bano abakola talent search omanyi omanyi abayimbi bwe bava mu talent search oba abayimbi oba batalenti bonna babula badde sikimanyi babula era batono nnyo n'ogamba ate n'olaba ate abatali bawanguzi ate be bajja ne bayitamu eno ate n'olaba ng'ate ye yakuba kati tokugeza nga wininwaji yava mu talent search ate teyali muwanguzi ne olaba ebyo sindi naye mu kusooka teyali muwanguzi naye bamunoonya ne bamufuna najja n'akikuba kati atuli bulala abantu bangi nnyo abawangula ebintu ebyo kati manjagala kumanya oluvannyuma lw'okuwangula kiki ekibaawo ekikusiba kubanga tava mu kuwangula nti oba alina kampuni yamusayininze toba yamusibye ate webe musayininze lwaki batetawaakawe kale ebyo byonna byonna sitole bwe zityo bw'obanga gy'oli eyo ng'olina gy'omanyi nzompita ne tutuula n'onyumiza abantu ne balaba n'oba ng'oli eyo ng'olina omwami wo ng'asosiza obwenzi ng'oyagala kumwabya wano kubawonyaawo ng'oyagala kumwabya wano newaba mukyala wo ng'asosiza obwenzi ffe jangu otunyumize emboozi tumanye tulabe tulinoono kakensa mu ebyo experience agirina nze nalumwako ku nziku enziku bwe bayita mulwadde era nze ndi muzira enziku yannumako mu 2015 awo nga ntandika ebintu by'abakyala agwe nasooka opapaliramu yalina enziku nze nga simanyi ka ngenda okuwulira nfuka omusulo nunumirira tunze ye nziruse silikoni awo namasuba abamanyi bamanyiwo
ziru sawo ngantya no gambo musawo na irana muga namugamba wayo banageze mu kiyigo ki gumbo musawo na ngamba mazangamba uhigaseko no muntu koze ye ntie ne bankube mpiso eri mpiso 5 mega kubiwente mburi abajoge nzikunze alalala era si charika kensa mu bintu ebyo naye era menyawo disclaimer ya DJ Siniabi naye nga buboli naye kintu kyonna ekikwatagana n'ebyo omukwano yangu DJ Siniabi TV tukigonjole ate ba viewers we bali bajja kuwa bulamu tulabe nga tutambuza obulamu nawe ali eyo ngo yagala kulanga naffe era namba kuba ku yemu eyo 0 7 0 2 8 8 0 0 noleta akalango ate oli yao natunonya traffic. So thank you so much, subscribe nga sharinga mwe bale nyo kulaba yona jesinzira abali mitalo amayanja tubagala nyo abali wano mu Kampala muri ba kabenya abali e Rwanda abali e Kenya channel ina nya abalabi Kenya UAE mu mwanga gaba warabu biga ne Rwanda na Uganda wow. So big up on yourself, respect, thank you.